Aisha Kavanda, bia yugede bina bitegereke kabulungi. Na ye obuswanyi tuinzo kugamanti buva, nemba kulembeze mchibina chucho welelezamu, echeni yupi, elechi wandiko, bibamu kubachi furumia, nechisomwa, nemu kamao, kudodoro wabula government mu parliament. Ensonga ngazino, abakulu temuziba nyonyola, teutulakeyo president, principal, nabalala, no viva nyonyola ngobu bitugamba wano, okubitegere obulungi. Obuswanyu is secondary, tuantegera bobi. Obuswanyo obwavaayo ne principal wange byayogera byajjanga biriwo oluvannyuma lw'ekyaliwo nze nkubuuziza ekigendererwa ky'oyasazeewo okumetta enziro bukyanga parliament eno yayingira mu parliament by the way tetufuna nk'obuwerero bukyanga parliament eno etandika waliyo omuntu oba ekitongole ekisazeewo batewo nga nina ne intelligence system y'amaanyi okitegeera naye nga bakozesa magezi mangi to demonize president wange ebintu yabijja ku Twitter. Okay. Ye yabiteekako si yabiteekako okay. So chokuba to tuniriza chiso cha mbuzi che ugama ndi chikule mesezo kutuge mbuzi gwote kubanga gwenye ni gwe mutitizi ani afurumia ebiwandiko ebita furumanga ko buli runako wate kukuba waine chigendere chikusike baby furuma baka mabo mwatula kukone mubanyonyola echinyusi chensonge eno kubanga katibiba yuzanga bakulembezi beni yupi eno honalebo mpuuga eno chagulanyi nabalala mwe kuba mukanga abakulembeze mwanyonyolega kankuyambe kitufu ndi mukulembeze mwe NUP ndi deputy secretary general kitufu n'olukiiko lwayogera ku nsonga za mpuuga na lulimu njagala kubuulira nze nzikiriza mu institutions zebanga intambudde n'ebintu nalimu and I'm bound by a collective decision in ekyokubiri ndi ku disciplinary committee ya pata yange sasa bwala kutandika gama mpuuga oli mutufu toli mutufu president wange bichi toli kubanga at the end of it all means okwetolola bije mu kachiko kenkola chi kentulamu kati ebyo byakole babita byakole bicha saga kubyogera ko kubanga mbiri nze ndabanga bichalanda so chembare nganti abakuru mwatula naye nga abakuru mu kibina ne mubanyonyola amateeka nga bugafuga twatula ne twogera gwomanyi nabano bamanyi bwe mubera mu kiko ne muendowooza zammwe buli omwendowooza yekoma mu lukiiko lwe mwatuddemu enkomerero ekifuluma kibeera kibaindinga mwena abaali mu ki mu lukiiko kati oba twabagamba oba twabagamba oba tetwabagamba those are details ezisigala munda mu lukiiko bwe tufuluma tufuluma na ddoboozi limu ery'olukiiko.